polisi mu disititu yekasesa etandisa okunonyeeza kungeri y'abantu abanagye battidwa ne basulibwa ku masinzizo abattiddwa kuliko abasajja babiri n'omukyala omwu ate ngawookuna yaterwa mu kitundu kirala gendna nyamisa nga yamyuka omudumizi wa polisi mu lwenzeleasiti akasesa ekikangawo kino mwategereza nti abantu basatu babassemu ngeri yemo owabadde omukyalo n'omusajja omu batiddwa nebabasula ku beska emiramu egisulidwa mu basicamp mu centra division kasese municipality omulamubula gusulidwa ku kyanyu kiseera ekyakabingo naye fwenkaaba security twatuse mu kitundu ekyo netujjaye abafe abo ne tubatwala mu ddwaliro okubakeneenya emirambo esau basanze bagisibyeko empingo nengoye mu bulago polisi ekuttiyo abantu babiri bagiyambeko mu kunonyeza ku ttemu eryo abattiddwa si ba mu kitundu ekikyoka nga pikipikinamba ued kikmin9d esi sangiddwa okulira n'emirambo nga kiteberezebwa okuba nti yabaddeyo abantu abattiddwao

polisi egenzaomukazi owebaala gyeanywedde omwenge okwazaayo nga basuubira nti yamanyi sente we ziri nga buteerere mwekoozaku omuyalo nategeresekira jassica anynyidi ebyabaddewoyanyweredde mubaara yange yazem emsf ngenda nanwa omwenge gwa 7 mp2ngwakonmuntmwenge gwa 5 baa8 enna eyakm sawabr ktndu nawakaveera nagenda naita omulambo goori emu gugido negutwali bwe erubongi okwekibijibwa ebyo webibereddeo ngaomujasi mukami ye makindi obuwaisaaka kyaji ata abantu omua we yabasasiramu amasasi olwokufuna obutaka ine mukazi we nga tagatali kmfufu kulwokuna and postbre marijuana was influenced to take that action uh, with a background of domestic violence robert kule ne wiklif bwiriaksed guliino rwabukede tv